kozawa bire zo kumaja omulamu gwa John Ssebaana Kizito kutusidwa kulutike namire mukusabira nokusime birunje byakolede gwanga goingzido mulutiko wakati mukukolo byenyimba Okusaba kwetabye kabakungu kuva mu gavumenti ya wakati neye Mengo bakulemedwa mu Katikkiro Charles Peter Mayiga Nampala wa NRM Parliament Ruth Nankabirwa Retired Conductor Kiza Besigye Omulangira Kasimu na Kibinge Amama Mbabazi n'abalala Nesanyu lyatusubiza yerituwomera Bishop Harrington Ntibya Myuka Sabalezi Yuka Nsa Uganda Ya kulide mkusuhiro mwego mkizi Ranga yuwa kumulabilizi Wa West Uganda Henry Katumba Tamale Omulabilizi Tamale mkubuli asebi abantu Okufamo mzoku kujewa nilibe buka gabula Bano nye mkisaka weguli Ngo mkenzi wabade Musi wabada weleza Olumu wabada avumwa Olumu wabada atuyana Olumu wabada yiganyizibwa Na yeri diri basanyu jerere. Ye president wa DP number mamu kogera kwa gumisa bana Uganda. Abawedde musibi ura government eri kokulemira mu binza. Na adegeza ni miaka 7 nyo. Ku miaka 12 abali kutije balidde. Yesu okuda. Miaka 30 no musobyo abantu bagamba atubiveko. Kati te, Uganda tegenda kuchuka. Katugumire embera. Singa byali webityo. Singa tukomawo wanogulirwa sande. Kuba mukama wafenga tumulinze miaka 12 no musobyo bananga bana Uganda tuleme kugwa mwesubi ebintu bijja kuchuka muli nyalyono bomule kwanga bokule mdebyo system bebaza president sin rokirize kuzika kitabe mongere chikongo bali bebaza sabasaje lokulambula kitabu yali achale mudwali nakasero ekintu chitita kulabika labika twagala kusima sabasaja kabaka wa Buganda najjo kuchalira tata nga achali mudwaliro era naalagira abasawo nti buli lunaku bamukubire simu bamubule bwasibye bamubulire bweyasuze olobweleza abo eri obwakabaka bamutadde kubendera Buganda nga bagigase kuyo ya Uganda gyebasoso okumusaako Ye Katikkiro Charles Peter Mayiga kwede kumugenzi ya kulire nyo okusa Buganda kuntiko nokulanira ensonga za Buganda sema songe tano yayagala nnyo obuwangwa n'ennono okuza Buganda kuntiko Ssebaana teyakitwalanga ng'ombo wabula yakikolerera Katikkiro asizide ono ayambalidde bannabyabufuzi abafudde ebyobufuzi omuzannyo nga basinga tebakyalina mugongo olw'engeri bakyusakyusamu ebibiina nga bakyusa engoye Maigolva nyo asumio baka wasaba sajo mkungu bagira msajia we Olebidu nye tukubi halisi akulido Buganda Kukukwata mkubanti abadde mwangizi wa dembe No wengani hati emoti amati Ye nankabiru asasi dabadi pyo lukubi wako Abantu babu na imbajiru wako mkasina pawe kaga Na aluma ne wano ya mfuzi Abogiri binyo kaluwe mbele liwa mkwanga Mifajoku wabula government Buli lwe tufirwa tuogera Bigambo bingi byogeddwa ku ekitiibwa Ssebaana. Muli muntu yali egombye n'agaha singa nze gwe boogerako bwe batyo. But you have the chance. You still have the chance. Ninda jantwala yona mwesiga bwesizi Sibusa busa so sitya ku Ulvomla ufulumizi dakta mkuubira bendera za DP
Julius Kafuluma, ne Joseph Ssetimba, Bukedde TV.